wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring. Yeah, man, Christmas lunaku lukulu nyo era baganda bange bonna bonna. Abakatoliki, Abakristaayo, Abasiraamu, mbagaliza Christmas ennungi. Wona wona wono njagala nja kubeerawo kukebera ku gundi booking. Nze nja kubeerawo wonjagala awo we ngenda okubeera. We wish you a